Nabbanda said the exercise of streamlining markets encountered some challenges, but the government will not relent until the ordinary person benefits. Kati abantu bali babu wambie abagaga. Ngati babu vamu, abantu babu bali meseza baze kungudu. Ngamu kama, kati chogoma njibu tunachikora. Kakati netutandika, lutaro wenyini wenyini bandai, mutusabili. Kubanga kakati wa munaku avudeno, kalewe, avudewa ayagala atandike na yokola chi business. Na ye, aine mitwalo etano, aine mitwalo kumi. Na ye mulimu tudemu aba gaga. Tibaba wana gaga. Bakusaba milioni, okube, mwaka, osobolo kupangisa, echifo, ogene mkatali. Akatali ani ya kazi imba. Sentenza mweza muwa msolo. She appealed to Christians to embrace government programs that are meant to improve household incomes, even in urban areas. Ugudo tulukoze, nenda rafijia kuzikora across the country. Na ye, ngatuba saba, kumange ugudo batuzikora, kumange juzi president ya tubuziza, ugudo wegunguni. Tuludenga tulukoze, na ye mburi ruwaita wa sanga wama yumba gachi, agesu. Olugudo teruja na sente. A sente, olugudo is development. But we are looking at a way of creating wealth. Household income. General Katumba Edward Bwamala, the Minister for Works and Transport, says the government plans to construct roads connecting to the central business district of Kampala to ease business transactions. Tuamazo kukirizganya, the World Bank, I mean African Development Bank. Tuakirizana kukiriza. Tulubatua tukole ngudo mchibuga Kampala. Kampala City katiteri wano mchibu central business division. Abantu simwe basula, abantu basula Bweru, abantu basula Kira, abantu basula Wakiso, abantu basula Mukono. Kati botokole engudo za Mukono, botokole engudo za Wakiso, nebo nokole engudo ennungi mu kibuga Kampala. Ojja kuba tusavinze bantu. Manyitu guno mwezi gwa kusonyiwa, manyitu guno mwezi gwa kwejjusa, manyitu guno mwezi gwe tukoleramu ebirungi. Era nze mbasaba akantu kamu, twesi tusonyiwagane nga bannayuganda. Tufuko omuntu omu nga bannayuganda. Fena twagale eggwanga lyaffe nga bannayuganda. Right Archbishop Augustine Kasujja, who celebrated Mass, condemned acts of homosexuality that are eroding the morals of society. Ebibbe n'ebikolwa ebinyinyalwa bituteekwa okwewala nga omusajja okwebaka ne musajja munne nga bweyandyabaswe n'omukazi atukoola okwettanira okusinza n'okwegayirira omukama Katonda waffe n'okwagalananga obulungi atugamba nti togendanga ng'okwongera mu bantu bo tosanga bulamu bwa munno mu kabi tojawanga muganda wo mu mutima gwo ebyo ekitabo kya Leviticus. Kanyanya Catholic Church construction requires at least 350 million shillings to the wall plate, but the Catholics already contributed 500 million for the basement. Ishmael Kasoha for the news.